Tugenda nawe nga bwe kwatira microphone COVID. Abange tugende mu bibuzo bya abantu. Ebibuzo. Ebibuzo wano walwa abo mwandi wino ngeri yoso kutu. Abange tulukupyo tulukupyo. Wewe sebo. Ale tugende mu nsonge. Ola gamba bwati. Ebibuzo agambe esalo ngo mutya wangu simulungu zona. Aweza message na gamba mbu ekibuzo kubunyo ba balula abalongo era bo bayimba nyimba chi. Oina yoni imba rono duemo. Uno watu gamba wakuita gati ya. Nawa. Gagati, mbunio wabadala baru la barongo. Ibaru jia dala ya barongo. La barongo mbunio wakati walanga chindu chukuru nyo. Kafeno. Ha, watu wafana ni ya da. Mbunio wakati wakua lula barongo kuitua kupama pua. Ani? Kupama pua. Ila bagamba barongo bagenze kupama pivwa. Omukolo gogu kolewa kulika abantu abakulu abenja uro. Nabieko, uli de kupama kwa. Mukupama pwa. Pwa. Hey, wabela uomu sawo uomu nyo vaye na. Otie. Aliku dala li okufuwa. Okufuwa kwa kula. Okuli nye wempeo. Baga anti kati kwezibu ninye tu baga anti afui. Yaha. Afawa, afawa afui. Yaha. Kakati. Bwabango musawa alikudala eliyo asobola okukola ki okuli omukolo gw'okupama pwa otegedde kakati bagukola bukunyanga bwe bazaalibwa lwaki nsimanyi wano okwekona ebyensuti nja kubuuza lwaki obuwangwa bwabwe nabunga bo bagukola bukunya nga bwe bazaalibwa otegedde naye banyumya akaboozi akataliiko kkomo mu mukolo ogwo. Ngate kali iko gwosanze yeno kachiri kirindi kinyumu kintabuli era kugaba kukweta labweta zinova ko nodda ko wali ngabaja ganyolwo mukoro olwa bana bano techo nchaga demu ababa bazaliddwa echo nchaga otegedde singati soboka twandi chikopye ne chijja mu byaffewa era gunyuma nya abantu bagwekegeri bagugena bagwe yunira ngolu omusajja omukuru ayitwa yigigeme peti izunguyo pu akube ngoma kanga didi. Kwa mkono kwa masanyu mwerele inyimba nyingi zinzi wa singa na zima layo wabula lusingo kuwa wetutumu ndo rimbo litiwa kaputi puti nukenda rutono kaputi puti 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 ati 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 puti puti kaputi puti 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 ati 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 puti puti api api puruga api api puruga api api puruga api api puruga hebi tunu nyizo pite kama na hebi inji mbambuza buza mbizi gomomo ya zari wambu mwaka hono ya buza mbizi gomomo ntai mbizi gomomo ntai mwaka buya zari wa sinza guga mazeshe simanyi silimba bantu neche manyi inti ya jana abantu abava mu Ghana mwaka wa 2008 mwaka wa tugenza kale umukuru ono yetu haise Francis abereri chibale mbunyoro abuza omukuru yagaye nti omukuru gubateka mwaka wita mumbulize olufiti akakwetu kalina nti olufiti pi lwa mugaso ki mbunyoro olufiti pi lwa luchiko olutu ulanga bora wa parliament ya Uganda. Obanga fa bora bora lukiko lwa Uganda. Lwe rufiti pi. Olufiti pi olo lutu ulamu aba kungu bona. Choka bagenda mu bitundu bya bunyo ebyenjawulo ne balonda ya abantu abanatula ku lufiti pi olo. Okukiikirira ebitundu byabwe mu mbeera ez'enjawulo. Nazi kuno nga wabozi zo musango gwonna mu bunyo bantu funa kibonerezo ali sosegera mu lufiti pi. Yes bo. Aha, kakati yo nabuza. Nze kafero Godfrey nabwe. Omusajja JJ Petrus Semandege Buyi. Ani amulonda? JJ Petrus Semandege Buyi ye musajja akulira ebyennono mu bunyo ba. Yeta. Bonna. Era kyonna kyonna mama na kyemweta nga kigenda ku nnono. Yoyo. Omusajja aitwa Mbivi Gomomo ntayi ng'omusawo w'obunyoba. Atulake misambwa. Okulungamya saba nyoba. Namugamba nti agenda okulira ebyennono yegundi. Otyo. Okulya ekitiibwa ekyo. Okulya ekitiibwa ekyo. Kubanga Mbivi Gomomo ntayi ne bw'aba asalawo. Tasalawo nga muntu wabula amala kulungamizibwa. Omfuna bulungi. Yes, bo. Amala kulungamizibwa emisambwa egy'enjawulo. Nali okala alakolachi alonda aye ekirala omukulu ono bwawa wenna bweru ndoze kafero Godfrey abuza engo nini nintote ne mukyala wayo badawa cheba chaba soko kumanya engo nini nintote mu bunyo batesola kuvamu kubanga irina omugaso eno mulimu munene nnyo era ne bwebe buze obunyo batewuterera bulungi engo nini nintote
lwe yali abaddeko yokka mu bunyoba wiki kiseera nga tenafuna mugo waayo omukyala wagala kyolo era ojjukira bulungi nti engoye nyininyini yayimirira mu mulyango gw'ennyumba enkulu bomoggo maapuupa n'ekaaba nnyo ndi wakibomba sana wapinduru wewe ekivundulwa ndinaberawo ntyanga sirina mukyala newulamboniba okumala ennaku eziwererako ddala kyabannakkenya ekyo kibakikubya mu disco bakikopeera bobakiri muntu nakenya kivunule ekibuuzo ekirala anti kivunule mwebale tuweereza mukuba akaluulu gwana omuziki gutabuse anti bali bakibbe eno ngaani yakibbe ennimi zifaanagana kati eno wammaddamu ekibuuzo mwebale tuweereza nze ekisi wandawusi ani oyo ati zampeereza erinnya era nga ye nabunya nabunye siriwulira ngotabadde ensi genda mumaaso abantu munaate saabawanama eyasookera ddala yawanama abakazi bameka era saabawanama aliko kati yaani ng'era ye abakazi ayina bameka twogerera ekisooka oyo kyabuuza ennyininyini takitegeera okuwanama abakazi kwe kuki simanyi ayagala kuwemula kiri ekintu kigera wato yawuganira kakati oyo agambye nze kawulidde bulungi agambye ikibombo bali bagamba wakibombo ono agamba ikibombo bali bagamba wakibombo byanjawulo nnyo nno nga bw'okiwulira tebira nawe bikwataganira yadde akatini kati luli lunyoba kati bano baagala okukoppa olunyoba ne batalutuusa nga bakoppa bubi nga bakoppa bubi bakoppera ddala bubi saabafundodo saabafundodo ne saabawanama balina mulimu ki mu bwakabaka muli bunyoba saabafundodo nobwa saabafundodo bwe wano sinawo saabafundodo nga ye mukulundawetwazibwa tomumanyiira omulimu gwa saabafundodo omukulu mu bunyoba olaba akalira k'omulangira akalira k'omulangiranga kavaako bweka yakakuuma yakakwata n'akateeka mu kitooke ekyanakitembe tebamutereka bo bakatereka mu kitooke ekyanakitembe olwokuba kabaako amaanyi g'ennono era kabeerawo emirembe n'emirembe okimanyi nti za akalira kaawe kakyaliyo nzirayo maama n'akandagako era bagamba bamwegaebwegezero nga saabafundodo kwata akalira kano kanye nakakwata okanya kwekolaki kwekasereka oli okufugi